era maduka gano enkaga mu mukaga twagenda tukebera amasimu twasooka n'amasimu gaali 1,000 bene mu kweyongerayo ne tuzuula amasimu 2,524 twagenze okukomekereza okwetegereza amasimu gano n'okugekebejja nga gali amasimu 6,888 laptopu oba ebyuma bino ebyomungalo bikalimagezi laptopu ziri 5,607 tivi tulinawo 15 CPU oba computer processing unit tulinawo 10 tulinayo monitor ziri 4 hard drives ngala 3,800 ne modemu ziri 3 naye nga kyetusobola okutegeeza eggwanga nti amaduuka gonna 1,894 okusinziira ku kunoonyereza kwaffe kulaga nti amaduuka gano gonna gonna gaali gayina akakwati n'okwenyigira mu kutunda ebintu ebiteeberezebwa okubeera ebibbe omuli amasimu twazudde amasimu nga serial namba zaazo baazikyusakyusa n'ennamba y'essimu eva mu factory gye bayita International Manufacturers Identification Number oba email nayo ng'olaba balina engeri gye baagisangulawo ate ne bakakaatikawo ennamba endala